Yeah. Of course, mukwano gwange alien skin achigade. Butelevu mukwano gwange nkujukiza nti oli ku Jika Media ensibuko ya mawulire. Hey, banje babadde balinda olunaku luno munange ekigenda akubera ekololo kigenda kufaanana ko kitya. Nenga mukwano gwange jenyinza okutegeeza alien skin achikubide darangate bwe twakisuubira. Yedenga ono bamwade obudde butono wawula asobodde okuderivalinga eri abo bafani be abazze okumulabako era akubyemu awo ennyimba ze kambu 2-3-5 ngaawo bitegeera munange nga olunaku sirulwo olunaku lwabadde Redemon Platinum naye performance ye tebadde mbi era nga efananyeko bweti. Naye muganda wange akasajja kabadde ne intro bayinenge gye bakalesemo ku stage nga gamba baleeta kabaka baleeta king of course champion ogudo oyo yasoka ku stage kasita mumulabako we muti yakola aid of security yakulembera munange abakoma dembe abakoma alien skin era kasita atuka ku stage na kakasanti chiri tabuli sana atawo alien skin nalioka asalako. Kujukiza nti obadde ku Jika Media ensibuko ya mawulire gotena bakubanga subscribing gena maso subscribing liking commenting tusabira kubanga munaka tutambula pena nsaba mukama Katonda abankumire mweraba.